Nalongo! Well, Nalongo! I'm going to know where I'm going, Bembo. What a way! I don't need the Burundi Kokuba. A sender's abuse. And factory for them youths. Producer Anime. Okuva mubuto muzeyi yangamba. Jabantu sibangwa tete yanimba. Joita mikwano jabo bogamba. Abantu bala musibe zikwa. Wano munsi bolibubi. Kondo njana kuwana yenga tewali. Nabo boita nabonga temuri. Bojo chita weto tandiko kuwatanya. Kokola na mani ngadete wechanga. Kari mwakacha, katete wekanya Morindi nilaruli mukamaro ya gamba Kuvanga chatereke rata chirifunda Kanjiba kwa galolina Naenga mubuzi mutobala bako Wano bakuwana, baku susuta Naenga we waliobu vite baliho Kanjiba kwa galolina Naenga mubuzi mutobala bako Wano bakuwana, baku titibia Naenga we waliobu vite baliho I'm white. Inga dancer zeko. Naya majiga no gamani. Amajigano. Igenda bagambala kala zafu. Amajigano. Jagaraga kwanyu. Nsanze balala. Kalisa. Amajigano bagaita Sure Events. Sure Events. Eh basajja bakolea emirimu mingi. Eh baba. Tutegeka shows. Mm-hmm. Tukola ebintu by'emikolo kwanjula ku decorating nga bwe bityo naye twakulaba nga ku internet ng'okola olina esimbi twasanyuka nnyo soke tugende ku kimeza soke tugende tutuule naye omulimu nga gwamaanyi for them youths. Producer Anime. Anange sasira basajja mama wewana Awe panka mumbele ne ya dunia Kuno kunsi teri mulunji Abantu tulina kwesi gangana fika Manage. Jango. Leta yobu still one, see what yobu bidi. Jango. Leta yobu still one, see what yobu bidi. Ajega, tak. Ne IJS studio, Jango. Bano bakuwa no bafi. Baganda bafi. Kebab. Kuriyo juwa tuleka. Omukulu amwita Morgan Isaac muyimbi muwandiisi n'ebivuga bikubanga gugwo. Nze ekivuga kino kisobola naye sobingi kukwata nga tonnakuba. Aha. Sigitegero gikuba. Nange bwe nti era. Naye ate era nayigira ku kibala efeere gy'okubira ddala. Yo. Efulumya gundi nga ziri live. Aha. Bazze kukyayirako. Kisewo. Era nga kampani bagita Sure Events Management. Sure Events Management. Yeah, hold up. Sure Events. Nga yonda kunyonyo demu. Tutegeka events. Tuli bavubuka. Aba gezaako okukulaakulana n'okuyamba bavubuka abalala okuvaayo. Naye tusinga besinga bombo. Ono ye mukama waffe. Wenkola naye. Ne ttiimu yonna bano. Tuli bantu bangi.
tukola shows era ne Valentine tuina Cindy Davidson era toza nao tujja kulaba tugenda cyo mujya gumpa kubanga bwo muri mutu tuli fenera era Valentine tuli nawe twagala ojoba kubemo muziki naye kikuru kibadde nti nze wayimba oluyimba nzijukira we neba kanga ekiro we nali nsula bali bansuza nenga omukyala alinga mama wange obulamu bw'ekivuko manya obw'okupanga naye omukyala oyanjagala nnyo nenga atera okugenda out nenga bw'agenda out wakoma obayingiza emmotoka mu geeti nga bakuba luyimba lwo nebakuba oluyimba nga basanyufu kiro saawa mmeka mwenda nga mwe basana mwene muzuka naye ng'ozinira mu buliri akayimba ng'oluyimba lw'amaanyi Gavia unyok wanga na msaba mukama anti olimpo lima nga ndwe kubidde n'engalo zange ne wotali mpakirala gwe olaba nga nakola studio kubanga omwana otabala bakubire nawulira nga olina akagiramu kanezi wawulira ezo that's your touch yes kati anange naba nina okusigala nga nkola ekyo kubanga nsobola dda okuba kankube neki n'endala nsobola okuba n'endala nsobola n'okuba n'endala so bwe twalaba ntwali tuli ne maneja wange ne tulaba clip ya Cindy nawe zinga simanyi wakuja kubanga oli kuba imbi na yagala nani muto and I was inspired by your music and I think you mu kubantu abampa hope nti nange nsobola okuba ko kyenfuka because wajja out of the blue nokubuliyimba ngateri ngafiti tukumanyi anuraga nti osobola kuba hit at any time and you become somebody osegera mwana china je chatandikira china je ndatanda kati fabalaba waliwo chali wa Mr. Brandon Eddy yakuba limba kakzina ngamba you must be patient kati akayimba ako kuyatuna nagula computer kwetwaigira wow wenakoleranga practice aha awe natandikira kuiga music kubanga bivugako atenga sibimanyi nange bwe actually story yange fanana ne iyo kati zijane nkulaba ngo nyiga computer ujinyiganyiga ne nkulaba chenjagala ne nchiraba ne nchiraba Ngasi wandise nokwataka border ngatuna chituna chitina bakukula chi yes no dai wokolera practicals ochirabe chakoze checho chakoze exactly what we na kolanga oshitege kati we na kulaba aona nda bayese ngiri ja somesa omuntu nenda ba ntwa ine manager wange ne mugamba omusajjo no mbadde mbonyo okumalira kisobola kuleka eno opportunity nkunoonyeza okufuna moganiza kati ni mwa gospel moganiza msajja mulokole mogan msajja ba Jesus mogan Uganda mogan zungu ne Isaac zungu ye stage name ye stage name yes kakati kukunoonyeza nayo msajja one era mwebaza nnyo kubanga nakubira omwami akola kusigira nange yarakizo ba manager wange mbumukwase naye mwana ale anyamba aba busy I told him oli kuchibaita Shua events okay totia tujja kulaba naye ekikulu ekibadde wonti twamuboza twa meeting ntumboza naye kati kilebaje tumu meeting ze tutya na tubulire ensonga zonna obuta kuyisa wala mingi betulina okwogera nga fene clevage anti vinje ko kisebwe ko ye njo tandikide ondaga love okufa nga wakatandika kuulira so tutuze fekera nga Shua events tuze bana mna so irinje ndi wandika lisoro ku nkwata na nayo Shua events batu gambi ozimba tufunye yo ko kusemiti tukwetede yo kusemiti nabi ebirala bitontono nga Shua then twogere era twagala ffe levaje tugenda kuyita ku show yaffe ffe tuli bavubuka twetandikawo tetuli nti tuba tulina gundi abateeka mu sente oba bakozesa baki tulinga abavubuka omusajja ono yatukwatako ne twegatta n'abavubuka b'ebbombo tutandike ekintu tulaga nti buli muvubuka okumuwa essuubi nti osobola okumuzaamu amaanyi kati ku majago tugattako kleva ye kiba ky'amaanyi wazaamu abantu bangi amaanyi tuyinza kukibuusa maaso kitegeeza egamba blood nyimba za kleva ye Manzo wanani kwali kidukana muholo za filimu olabye zinyimba ngatuli babiri embere gonga afenda ni baganda wa febano
So, truly so happy to see you. Love you, you did the Romeo. Now, I don't want to catch you. Era, Chotugendo Cola, the national event. You may get a little to get a man. Valentine. Yeah. Ogenda kuyimba ku show ya Valentine. Erida. Bombo. Byonna bya tugenda bikola. Kisawe. Si kisawe, it's a whole. Tugenda bikola okuva ku transport wo okuva everything atera ne munsa otujja teeka mu ekintu. Mukono CD mukono. Sijagala nyo mukono. Omukono tugenda kujjawo okola. Ku mukono awo. Nayenga tugenda kibaninga kyonna. Atera tugenda bachawe. If you get a chicolanga show events, Kuanga, mention it after Kuzamba Vukaman. I told to Lazin to Rimusa Yamukos. If you run a chochibo, Sama, Sokwango, Mulama go to Kolachi, go to the Konga show events. Yeah. So, being between the Kuetsa Kogela, Wano, maybe to Gendo, Bantubaja Kujanga Vavida, to Yakujanga to Viduka, or to Chizimba. Ekuana, make at a studio, and the Kenneth studio. So what you take us a minute? So hopefully we talk about studio, no? Then to get a program, maybe. What program? We have a problem with Amasanyara, ze? Hey, problem. You don't have a charge card. You don't have a Euromana. Problem with Amasanyara, ze? Then you have been a gari wala kuva wano. Gari wala never to andika recently. Maybe kaka or to andika. Yeah, no, to subi zanti. Amasanyara ze time kagena kutoka. Ne atenga tu inafuna Amasanyara, ze. Natural COVID, natural events. We would love to listen to your music. Remember, Zoma Nyita is going to follow Mambantu to Zulem. We have share ideas. Yeah. Tomanya. To be able to get a kucha musa. Natural to would be ten to la vida. La vechi. Wow. To mulindi langa wuli kasele. We have Mambantu wana to la flat funa ya Mambantu wachi me ebi into bi soke to bi do. Let's go ourselves. Let's go and pick those things. Seven Nakola, Hiji, Mudaniqua, Nawese Miquadu, Neva Manaja, Manambe Kone Yongero Puganja, Nayendo Munangi, Uliravido, Anti Hiki, Yakoma, the manager, we Yakoma, Emiquano Jaduka, Nasigazomu, Yakoye Yandon, the Maninga Wekola, Chobola Bancola, Guatarina, Guatarina, Nayenga Mubusi, Toba Lavaco, Wano Bakuana. Bakususuta na yenga we waliogu bite baliwo Kanji bakwa galorina na yenga mubuzi kutoba labako Wano bakuwana baku titibia na yenga we waliogu bite baliwo Klepachie For the youths, producer Adibe. Anangeza siraba sanja mama wewana, awe panka mumbere ne ya dunia. Kuno kunsi teri mulunji, abantu tulina kwesi gangana fika fika fika. Corolla Moses ibaste de Jofure Rutaya, munange baste de. Chirumira Moses ibaste de, abantu tulina kwesi gangana fika fika fika. Sebala muna we baste de, ntake mwantu baste de. Kabushenga na we baste de, abantu tulina kwesi gangana fika fika fika. Entertainment. Oh, Kanji bakwa galorina, bakwa galorina. Tobala bako, tobala bako. Bakuwana, bakususuta. Na yenga we waliogu bite baliwo. Tebaliwo. Kanji bakwa galorina, na yenga mubuzi kuto. Kreva. Baba. Yeri netu erevu demo shua events management. Tuyanzizo baka wafi. Yes, tuyanziza umotima kwa mtulaze. Yes, nukutuwe rida u. Nukuwe ranga. Tunonyeza kumuganda wafi. Katitusa utonyo wafi. Nange ni musanifu.
ndi musanyifu kubanga mpulide kivva mu dobozi ndi mwana bavuka kino na kino na kiri kubata mu bavuka benfuna ba money power ngabula boli yaga azika kwate ko ano ngaha ko chicho ina bana bameka guta andi bwezi ne bwendi bali boli ha natuna bakola tutya aha kadate mamunda zeke mbere ndala kubanga kino bino sisebanga kati okumala wo mukere ogumala wodi wogumalira wonga utanze nokuteka ko gundi kitegezo oba powerinze ko ku speed yo kodukira kali ne bazamuka mu kubanga we mujje wana mukama zeo nja tamule fena sagara zukome wano ya tamule fena muina muina events muneetaga muwa mutwagala muko wana mwana papa chino na chino nange salamu kama mberewo tubero fena nga tuyambagana mu mbera bwetu nawe aliye yalaba se bobango ina olaba uino mlimu gwoko atengo so gushyalinga kone munno oshitegera give a hand give a hand that's a went to win that studio we chitabu bitinyuma ubanga tsigara chimu never zo mwana never zo mwana bimpa asa kubereko yande ko tanze ko mili sili nge naye soho bichino kutikuzo just to kwama shiwa events nsalamu kama tuwe byuma ebyuma ebi bya live kubanga betuyimba ku CD balowoza oluusi baba leso wa karaoke yosegera mpola nga wavuka tugenda kukiriza kana tugenda bigula anti shiwa events kwa mungami nti amuine mwine ebyuma bya bina sound sound ebiki sukura decoration events otyo kati tu ne pyale mwizo ku mwizo ku byo kujyo ku imali ya birthday ya papa wa papa jangu birthday atete ko CD chef denga live zibereyo eh live zibereyo It's just the beginning. Fetu genda kola na wa kilevaji. Nzansanyu senena ngi mubwengula nja tubere fina. Che ko gamba ku live ngabe jja tambula nga tu tukwatagana. Yeah. Blessings mwana. Baby wewe waliwa. Tonto tutwanjide. Jerry. Chino omuvuka aliyeyo. Kati ona uli defanya kazi. Na ulira waje tandikide ne lavyo limba agamulimba lwamu kolero kufanga kuto na iyo olwalira te mulabako kino mukama kyakola na sin dali dobozi kakati ebikolo okitegera papa yaman kabutongo sikako wewao papa kijanja rukiria wanaye muje oyogere statement yankuteko wana waimba akaimba dobozi miaka jise miyitirifu Zinari sura mugara jiamu. Sura mwen moto kaya ino kusura mwuro kanganze mwen sura. Mwaku vidaka akayimba. Ino kwa waka tubiogele neku TV wa vitege. Kati sawa zino. Tuwe gasi inga wa vubuka. Niliari dobozi katikifu sebi kwa nisa. Ojde olaba. Checho. Mwuchula mwubu ngula. Nga tuchikola. Bwede tuzimbe studio eno. Nga tuchifuna mwubu ngo. Chiso ulo kupa chirunjo. Kwa mkipinga bulichimua ulunji nyo. Kati chikola chicho chimi soko jeko lake ku studio papa wow okay bananga wale yo papa SB for me tweyanziza nyo banna fe baganda bafe mikono jafe aba show events be batu yemu batu de summit ngola mu bonji we munji nyo batu de ku sukari so na chere munyu ebyo kulia sabon buto binji nyo wewe na wenanga uliyo nawe nga waliyetaze nga wasima obango sima omulimu okukolebwa mwana mulenzi Clever J tukwaniriza tojjanga okugwe azinga atuyamba kiva kituvudde ajabuvudde ko batu bayo ku sente bayo ku kompyuta abantu ku sente za studio za Jeremiah adde ku somero tweyanziza nnyo netu nagaye tutandika butandisi eno episode yaffe ya mukaga tutandika butandisi era nga tusinzidde eno ekataluko tulina ba show events onaku olwaleero era nga manager jangoyo kakona era nga manager ono yapisemu brechimu Manager, I'm going to go to the show.
binge biri ku show events bitasobola kugira byonna right now but the fear about tubirenga tuyamba abavuka banyuka abayuka abali mu bwenkawo so as you know clever jetu duse because of our muganda wa fen mutwala aba nitusobola okumuleetera what we can but abali eyo nabo kyonna kyemusobola okufuna alisa muje sajja tumuyambe is one of us and is part of us so tuyanziza nnyo okuleeta wano so I think the spirit will continue so I'm going to go to the hospital. To get back on top. So we have some study events. And it's gonna be, today is the beginning of Clever J again. 2020. We declare 2020. Nchitwala mu linya lya Yesu. Declare 2020. Nange nkusabira omukisa. Nange nkusabira omukisa. Ekyo nga kyokola gyendi. Nga show events. Kikolebwenga ne gyoli. N'ebikwano gyo. Mu linya lya Yesu. Papa. Blessings, one love, Clever J. One love, there. But we have a fan and show events in Clever J. Nalongo! When Nalongo! I'm on the Noberanga, ya bemboa. What a way! I don't need the Burundi Kokuba. A sentence I would say. Okay, Triwa Mugabi, the Clever J in Sia later. Episode ya Feno, ya Mukaga. Trinaba Shua events, Triazanyo Kubanga, Teba, Gana Feno, Tuega Seco, Trinasan Yuninji, Nyo, but we take the Kubioko Sanga, Cement, Sukari, Kaunga, Muchere, Sabuni, but we take the Butuagamba, a Sanyo Tunimu Aneno, Trinakaimba, Kapia, Nakoko, Kadimu Kavaza Fe, Lukata Kabanga, Kabawa, Gunumaka, Gunumaka, Gogwa Clever. Tuliku kawefube kuza mganda wa fe ababada babada bayimba na mtu kiza tena fe musajja ono tulete tumulete tuli na kushua events na kuwa hero Clever baba ulirotia anze ndi musanyu fumulinya lya Yesu ndi musanyu fyasana kutunula kunseri kubanga mu Yesu we wao ndi musanyu funyo olwensonga nti Nchari duako bagande banga. Ataliomu. Yeah, yeah. Ataliomu. Nchari duako. Banda zelafu. Banda zide kubintu hao. Banda zide kubintu. Tukena kuchibanga. Tuchikwasa gande bachari bange. Yeah, man. So, ndi musanyu funyoro kubanga shua events nchari deko. Ate netaja yoka. Netaja wani. Echirabo chafu watibala zeko. Nchibala zeko. Nakulopie yoda baba. Nakulopie yoda baba. Bona mpadevi akari wali. Na mbalopie yoda. Mbalopie yoda. Wow. We're going to go to the house. I was born to be a man. Ndi musanyifu. Okay. Akasemba yoko solo kugamba baganda bafeba na bashuwa events atuga seko na ku lwalero. Elanga kubanga tutambula nabo akabanga kona batu ga seko official. Ye one love no kwagala nyo Yesu papa. No kwagala nyo Yesu. Mwe muli byonna baba. Mwe muli byonna. Chiri bwe chiti. Fune kitabu che cha Bible. Chisome kwa iyo baruga tuchiye. Yeah. Chitubere munda. Kubanga lawo Yesu yali amegane stani. Yajanga yo nyiriri. But what one of the fool and men need that same chowan dick by cheating in tea? Can you start with what a cheating mug with stana is or queeribia? Or stay get the bag? It's no Kubamugwemunda.
Yes. I'm going to go to the office. To collect a valley. Okay, officially, Jerry Jango is over again. Jeremiah. I'm Kurana, you know, I'm Tabaniwe. Temunamala, comment at Jeremiah. Era young Pidaya Kayimba. Yasumaburunji Pia, Bizaki, seven Nakuzino, seven of Nakumina. General, no country, radio. Cogging again, by the way, the Rock Mega. Ukranica Ninja, Radio Zona, Jokbanga Zikazania, only Jeremiah. Kasozi basa mpori kaimba kafa kaliko kagamba we bale butanswaza onsanzi osome bulungi nnyo mwana wange we bale butanswaza onsanzi zanyo mwana wange we bale butanswaza osome bulungi nnyo mwana wange we bale butanswaza onsanzi zanyo mwana wange Banjogereda mafukule nesigalo kwesiga katonda. Okay, omugabi. Yesebo. Katukwerekereze tata. Ei baba. Fewe tuli tujabanga buli kaseda tujja tumulambulako. Atoyanze nyo na abatukwatiddeko kuva jetwava paka kati tuchayongera maso. Yuno mulimo munene nnyo ogwo kugusa ku mukuru ono muganda waffe era nga wanu kasoba tubanga twega seko bagana waffe baneno. Tetusobola kubanga tulemererwa. Mulinya lya Yesu tugambe nti Amina. Hey, wow. One love. Show events.